sinzira kusenguka kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitegeeza nti tuyingidde ekiro ekyomusanvu. Ennaku bwezito bwe zitambula nga tukibaye bulungi nti omwezi gwe tulimu gye gimu ku myezi emirungi, omwezi gwa Shaaban. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omwezi guno ogwa Shaaban yaghfuru fihi kathirun minan nas, abantu bangi nnyo bagayala mu mwezi gwa Shaaban. Ensonga lwaki omubaka sallallahu alaihi wasallam yagusiibanga kumpi gumalako, era nga Aisha bwatugamba nti yatandikanga okusiiba Shaaban netulowooza ntagenda kulyamu yatte. Ennaku ezisinga obungi yazisiibanga mu mwezi guno ogwa Shaaban, nga tulaga nti guno omwezi emirimu gyaffe gyanjulwa nga tetunnayingira Ramadan. Basooka ne banjula gino egy'emyaka emyezi gye tumazeeko, basooka ne bajanjula. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, nyumirwa nnyo okubanga emirimu gyange gyanjulwa mu maaso ga Allah nga nasiibi. Kati emirimu gyaffe gyanjulwa mu maaso ga Allah buli lwakuna, ne wabaawo bye banjula nga biwerako. Waliwo lipooti eya buli lunaku, lipooti eya buli lunaku, ne wabaawo lipooti eya buli wiiki, bamuwa lipooti. Ne wabaawo lipooti nga ya mwaka mulamba, ne wabaawo eba mu makkati g'omwaka. Eba mu makkati g'omwaka egenda mu mwezi guno gwa Shaaban, be banjulayo lipooti yaffe. Era Allah tabaraka wa taala n'ategeeza malayika nga bwe mwanjudde lipooti zaabo, musooke mutunulemu. Abatalina bizibu nnyo byamaanyi tubasonyiwe. Ebizibu ebyamaanyi nga al-ishraku billah, oli waba talina kya shiriki tumusonyiwe. Owokubiri, omuntu atalina nkolagana na muganda we, wena musooke mubaleke hatta yastaliha, okutuusa nga bamaze okuddingana. Kati emirimu gyaffe gyanjulwa mu mwezi guno gwa Shaaban. Kiba kirungi nnyo omusiraamu okuba nti okusiibiramu, mu kusiibiramu gye twandiyisenga kabuliya eya Ramadan. Buli ibaada yonna Allah gye yatuwa eriko kabuliya yaayo ne baadiya yaayo. Nga bwolaba nti sola zirina kabuliya ne baadiya, ne Ramadan erina kabuliya erina ne baadiya. Ensonga lwaki nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakubiriza nnyo abasiraamu okubanga bettanira okusiiba mu mwezi guno gwa Shaaban. Mutuufu buli lwokola ibaada, naddala zino eza sunna, nozikulembeza ku ibaada eya farada ey'etteeka, ogenda okutuuka mu yetteeka nga tirisi imaani olina engeri gy'ogizimbyemu, oba olina engeri gy'ogizimbyemu. Ogenda okutuuka mu kusiiba omwezi gwa Ramadani nga toli mu bano aboogera ebingi ennyo ku lunaku olusooka. Wallahi sawumu enkubye leero, ekukubye lwakuba tobavudde emabega nga toli mukwano gwayo. Naye bw'oba obadde mukwano gwa sawumu gw'ekisiibo, oli tasobola kwogera nti ekisiibo kyankubye ku lunaku olusooka, kubanga kiba mu musaayi gwe, yaba yakyemanyiiza dda. Nabwe kityo okusiiba mu mwezi guno ogwa Shaaban mulungi, naye ate bwe tutuuka mu makkati ga Shaaban ng'ovudde emabega nga tosiiba, oba tokyakkirizibwa kusiiba. oba tokyakkirizibwa kuba nti osiiba
olwa ahadisi za nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabwekityo abanasiiba batandikirewo bwe tutuuka mu makkati ga Shaaban ng'ovudde emabega nga tosiiba oba tokyasiiba. Nabwekityo tokkirizibwa kusiiba ng'ebulayo ennaku dumu oba bbiri tuyingire Ramadan. Ezo nazo mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yazituziyiza. Ate omwezi gwa Shaaban mwezi mulungi okukoleramu ibadat. Abalongoofu abatukulembera mwe bakoleranga n'okuwa zaka yaabwe. Zaka bagiwanga mu Shaaban. Ne Qur'ani ne bagijjayo mwezi gwaki Shaaban. Lwaki bagijjangayo mu Shaaban? Okwongera okuba nga Qur'ani bagikubako ki mugiyita nfuufu. Ogenda okutuuka mu Ramadani nga masha Allah okukola khatim okugimalako si buzibu, kubanga ovudde emabega nga omaze okugyemanyiiza, osobola bulungi nnyo okuba nti ogisoma. Era abatukulembera abalongoofu bagezangako nnyo okulaba nga mu mwezi guno at least omuntu amalako Qur'ani emirundi egitakka wansi w'etaano. Ogenda okuyingira mu Ramadan nga buli lunaku osobola okukola khatima. Khatima tumanyiza abafu, nga buli lunaku omuntu akola ki? Asobola okumalako Qur'ani. Omu ku basiraamu yagamba nti neewuunya nnyo nga neebuuza omuntu asobola atya okusoma Qur'ani n'agimalako olunaku, nga nkyebuuza. Ne bwe natuuka ku mulembe guno ne nkimanya nti kisobokera ddala bulungi. Kisoboka kitya? Nagamba nti obudde olwaleero omuntu bwawe essimu singa yali abuwa Qur'ani. Kitegerekeka obudde bwowaki singa wali obuwa Qur'ani buli naku wandibadde okola khatima, kubanga essimu etwala ekitundutundu kinene nnyo olwaleero ku biseera byaffe. Kati bali tebalina masimu, ekyali kirina okubaawo mu biseera ebyo TikTok waabwe yawanga ki? Siraamu akwata Qur'ani n'anyumirwa n'awulira essanyu n'asoma Qur'ani, n'omuyitako ng'aseka n'obuuza bona aseka ki, n'omuyitako ng'akaaba n'obuuza baakaaba biki. Kitegerekeka asomye aya za Qur'ani n'alaba engeri Allah engeri gyamusengekeramu gyagenda okuyingiramu ejjana, n'awulira ng'agiyingira, n'awulira ng'agiyingidde, n'agamba alhamdulillah. N'alaba engeri Allah gyasengekamu omuntu gyagenda okuyingira jahannam n'ebizibu byagenda n'awulira nga mu butuufu akaaba n'amaziga. Nga nawe tuyinza okukusanga ng'otudde awo oseka, naye ng'oseka wekka, naye ng'ekikusesa ki wangi n'oseka. Ayinza okuseka olunaku lulamba kuviira ddala ku makya paka lwokola ki? Lwotuuka ku isha, ne baada l'isha n'ogikwatako ogivaako ssaawa 8 gwa kiro. Just mbadde mpumuddemu nsekamuuko kwegobako stress kola biki, naye Allah tabaraka wa taala yatugamba nti faliyadhaku qalila, museke kitono, waliyabku kathira, mukabe ki? Mukabe kitono, museke nnyo. Sibe kiri? Museke nnyo, mukabe ki? Kyekiri mu bulamu waffe olwaleero ya jamaat alkhairi, kyekiri mu bulamu waffe. Okuseka kwe kungi oba okukaaba kwe kungi? La barakallah kwe yaleeta TikTok, kubanga aliko ebirungi naye ate mafasidi mangi. Abanoonyako ebirungi abaganyulwamu bangi, naye saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe
okubanga tweyambisa obudde bwaffe mu nneeyambisa ennungi. Tukyatunuulira omulamwa gwaffe ogukwatagana ne ssemateeka w'obusiraamu ayogera ki ku muntu ayitibwa omubbi. Era omuntu omubbi okusinziira ku ssemateeka w'obusiraamu ddi lwassibwako ekibonerezo, ddi omuntu lwatateekeddwa kussibwako kibonerezo, ddi lwabalibwa nti mubbi, ddi lwabalibwa nti si mubbi. Tuzze tunuulira omulamu ogwo mu mbeera nyingi. Ekisooka kya byonna, waliwo obukwakkulizo obulina okutunuulirwa ku kintu ekibbiddwa. Si buli ekibbiddwa nti kiba kituleetera okussa hadde ku muntu abbye. Si buli ekibbiddwa. Ekisooka kya byonna nti ekintu ekibbiddwa kiteekwa okuba nga maaluman, kimanyikiddwa. Ekintu ekibbiddwa kikola ki? Kimanyikiddwa omuwendo gwakyo. Ate nga waliwo wayutalab bimaale, waliwo akola ki? Akisaba, akibanja. Singa omuntu ajja naga nti abbye naye nga tewali akola ki? Tewali ababanja, tewali alumiriza, nedda, tetumusaako haddi okutuusa nga tufunye omuntu azze n'agamba oyo yabbye ekyange. Nabwe kityo akakwakkuliza akokubiri tetujja ggaziwa nnyo mu biwanvu nnyo. Ekyokubiri, an yakuna lahu yadun sahihan ala almasruq. Ateekeddwa okubanga omubbi ono abbye ensonga yennyini yagyenyigiddemu mukono gwe. Oba kitegerekeka? Senga atuma abamubbira, batema ono atumye oba batema ono atumiddwa. Mugamba mutya? Bateme atumye, bateme atumiddwa. Na? Atumye. Ateekeddwa okubanga akinamu omukono onabbye. Ekyokubiri, ateekeddwa okubanga enziba gyabbyemu naye etegerekeka. Senga anyakudde nakunyakulako akasimu, we naye atumako mukono, anyakudde akasimu. Okunyakula kiba kitegeeza nti akatutta okola ki? Olaba? Bw'abanga anyakudde ate oyo etteeka ddaali erimulamula. Bw'abanga akubye luyi n'akuggyako ebibyo, oyo naye amateeka malala agamulamula. Oyo tabalibwa mu baki? Tabalibwa mu babbi. Ayinza okugwa mu kiti ky'abanyazi, ekiti kya nga batugenda obalaba insha allahu taala maaso kaawo insha allah. Ensonga endala nti ateekeddwa okubanga emaali enebbiddwa maasum, ebbiddwa ku muntu omusiraamu. Singa ebejjiddwa ku mulabe waki? Obusiraamu ate awo etteeka liba ddala. Kitegerekeka? Ateeka okubanga muntu talina lutalo, talina buzibu bwonna na busiraamu, abbiddwa. Kitegerekeka? Etujja bigaziya oba oli awo mu maasoko. Ne wabaawo obukwakkulizo obutunuulirwa era ku maali ebbiddwa nti eteeka okubanga muhtarama shar'an. Emaali eno eteekeddwa okubanga
eweebwa ekitiibwa mu mateeka g'obusiraamu kikyategeeza n'okuba nti eweebwa ekitiibwa mu busiraamu. Singa omuntu abba ekintu nga mu busiraamu tekibalibwa nti kyakitiibwa. Mathala abbye akabizzi, abbye kaki akabizzi la qima la, tekina muwendo. Singa abbye embizzi oba abbye ecupa ya mwenge khamur oba maita, abbye ekintu ekifudde oba abbye jita ya ndongo mukubi wa bidongo, singa byabbye ebyo walkutub almuharrama oba abbye ebitabo ebiri muharamu, as-salib sanam, abbye sanamu, abbye salib salaba, bagamba nti fala qata alayhi, oyo tatisibwa tatemwako mukono shar'an. Mateeka tagibwako ki mukono gwe, tagibwako mukono gwe. Waliwo enjogera z'abamanyi abamu naye mu bufunze abamanyi balina bye bayogera. Kati katulabe nga Imam Malik yagaa nti man saraka aniya fiha khamur, singa oli abba ekyombo nga kirimu ki omwenge, tetutunuulira mwenge, waba tutunuulira ekyombo kyakoze eki kyabbye. Ekyombo kino singa twesanga nga kiweza niswab, tuli omuntu oyo agibwako ki, agibwako mukono, si lwakuba nti abbye mwenge, wabula abbye ekikopo nga kiweza niswab. Imam Shafi rahimahullah naga nti man saraka alat allahwi, singa omuntu abba alatu lahwi, ebivuga ebyo bya ngoma bidongo bwe bityo, oba nabba aniyatu dhahabi wal fidda, nabba ebyombo nga bya feeza oba bya gold, agamba nti oyo ye, agamba Imam Shafi'i yuqamu alayhi alhad, oyasibwako ki ekibonerezo, kubanga abbye eki gold. Yadde gold takkirizibwa mu busiraamu omwami okukola ki, omukozesa mu mbeera yonna, tokkirizibwa kozesa gold kumwambala, kumuliirako, kola kintu kyonna okujjako okkirizibwa mu mutunda butunzi kyekyokka, noggula okkirizibwa oggula, naye tokkirizibwa kola ki kumukozesa gold. Ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabikkiriza bakyala bokka. Mukyala yayambala gold, omukyala yayambala hatta n'okuliirako taliirako, okuliirako Nabbi yakigaana sallallahu alaihi wasallam, tetukkirizibwa kuliira ku bintu byaki bya gold, tetukkirizibwa. Era Nabbi sallallahu alaihi wasallam alaga nti yenna akozesezza gold amwambadde oba akoze eki, tagenda mulabako yawmal qiyama, togenda kulabako kye bayita gold yawmal qiyama. Nga bimu ku bintu ebyebbeeyi ebisangibwa muki, bwe boogera gold si yono waffe, bino bicupuli bya gold, kitegereka waliwo gold ow'omuki, ow'omujjana. Nga bw'owulira nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu bw'anywa omwenge gwa wano ku duniya, lam yashrabuha fil akhirah, akhira siwa kola ki, siwa gunywa, tagenda gunywa ku akhira. Kati boogera guli si gwe guno, farq, njawulo y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Naam, etudda
waliwo ebintu ebimu abamanyi bye baleeta naye nga tebijja nnyo tugira gundi. Hal yuqta sariqu almushaf, abaffe singa oli abba Quran omukono gwe gutemwako, abbye ki wekiri ekyo tekiri okubba Quran alamulwa atya omuntu abbye Quran? Dhahaba Abu Hanifa wa ashabuhu ila anna sariqa almushaf la yuqta. Omuntu abbye Quran takola ki? Tatemwako mukono, kubanga Quran ena yagirinako haqqi. Yadde ekiri mumikono gyo naye si kikyo nga gwe omuntu. Ani ayina obwannannyini ku Quran? Nyini yo yani si musiraamu. Quran ya Allah sibe kiri eriko nyini yoyo. Abo babamu ku bamanyi bagamba nti sibi tetumutemako mukono. Agamba Imam Malik ne Shafi'i n'abamanyi abamu bagamba nti singa tusanga Quran eyo nga omuwendo gwayo guweza niswa, omuddo oyo atemwako omukono. Atemwako ki? Omukono. Era baddamu ebigambo byabwe abakulembera ne bagamba nti Quran bwe yali ayogera, Allah yagamba nti wassariqu wassariqa faqta'u. Sawa obbye Quran oba obbye ekikasi soyitibwa nti oli mubbi, bakutemeko ki? Omukono. Wakadhalika alqawlu fi kutubi alilmi nafi'a. Nabwekyo singa omuntu asitukira mu bitabo bya sheikh ebyomugaso, ekitabo nno tekigulika ekitabo kya bbeeyi, osobola okusanga ekitabo nga bakitunda akakadde kalamba, kitabo kimu, akakadde kalamba ak'ensimbi, kitegerekeka, kitabo kimu. Kakati ekiba kiwezeza niswabu n'okusingawo oli akisitukiddemu. Ati omuntu wabanga abbye ebitabo ebyo ebyomugaso ku muntu asobola okugibwako omukono, yadde agenda biganyulwamu. Naye mbusiramu aba atemwako ki? Mukono. Waliwo ekintu kyolabanga ekyolusaago atokirabanga kya bbeeyi, naye nga bwe bakulamulira sente zaakyo wewuunya. Twabadde Makka n'omusiraamu nangamba njagala omusaalo ogw'ebbeeyi ogw'okusaalirako nga guno gwa muntu omu. Nemugamba yagala gwa bbeeyi nti tugende. Twatuuse ku musaalo nga bagutunda akakadde kamu emitwalo 2 eza wano. Musaalo bwe guti guno gwe basaalirako si kapeti namba, muntu omu gugwo naye nga guli mu kakadde. Yagala tuveewo sheikh, tuveewo wano naye nga bakunnyonnyola enkola gye bagukolamu, masha Allah. Egiringa kati gwolaba emikeeka gy'omu haramu Makka, Madina, egyo emikeeka si gya bbeeyi gino gya bulijjo. Ogumukeeka ogumu bwe guti oyinza okugusanga guli miliyoni nga 2 oba 3, aye guba guva wano ndooza nawali mukeeka gumu. Tegereke bagikola nga bagikoze mu feeza, teguba gwa bbeeyi n'ogusitula gukulema okusitula ogujja wansi. Tegereke mukeeka gumu bwe guti. Kati omuntu ayinza okukola nti ogwo mukeeka ne gutemyako munno omukono, kitegedde, naye nga lahu qiima, guzitowa eri gye bagikolera. Nti byonna ebiri mu haramu ze Makka, Madina, byonna tosobola kyesimbako nga gwe muntu nti okigula. Kitegereke, tosobola kyesimbako muntu nti ogwo mukeeka nange bagumpe ngugulemu, toyina bwekusobola. Tayib, kati oli ayinza okubanga waliwo Quran, ne Quran nazo gyeziri ez'ebbeeyi, kisinziira ku sente zo. Oyagala ya mmeka?
mitwalo 3 mitwalo 2 kitegedde 18 nazo Qur'ani bazitunda. Oba oyagalayo omutwalo ogumu naye okolaki naye gifuna gwe wooja wolaga kitegedde. Nabwe kityo nti senga omuntu abba Qur'ani bagambye nti erina okubanga ewezaki niswabu. Niswabu yeeyogerwako yeriwa, ekigero ekyo kyekiriwa. Niswabu kitegeeza ekintu ekisookerwako oba omuwendo ogusookerwako ogutandikirwako omuntu okubanga atemwako ki omukono. Kati omuwendo ogwo abamanyi bayawukana, naye nga singa omuntu abba ekikka wansi w'omuwendo ogwo tatemwako ki, singa abba ekiri mu muwendo ogwo aba atemwako omukono. Fa amanyi batugamba nti oteeka okubanga owezezza dinaari emu. Kasitobba dinaari emu, dinaari tugenda kulaba ezitowaki. Dinaari oba 10 darahim oba dirham meka 10. Akati dinaari emu nedda tutemera ku robo dinaari, si dinaari namba, robo kimu kyakuna ekyaki ekya dinaari. Nakebeddemuuko nga ziringa bolaba dola giyinza kuba emitwalo nga dola nga 5. Dola nga meka 5. Dola 5 nje mitwalo nga 10 emeka 18 olwaleero. Ekyo kitegeeza omuntu bw'abanga abbye sente zikakaawo okitegedde aba tannayingira mu niswa. Bw'ababbye emitwalo 5 mitwalo 2 mitwalo 3 mitwalo 10 aba tannayingira mu niswa. Kitegerekeka. Robo dinar oba 3 dara dinari yabanga golodi gwe bakozesa luli. Dinari aba golodi ate dirham nebaki feza. Ate feza yo yawansiko okusinga kuki ku golodi. Bitegerekeka. Kati omuntu senga ba feza etaweza dirham 10 oyineta temwako ki mukono. Nabi sallallahu alaihi wasallam ganti la tuqta yadu sariq illa fi rubu dinar. Omukono gw'omubbi tegutemwako okujjako ngabbye rubu dinar. Kimu kyakuna ekyaki ekya dinar. Nekisinziira ku nsi olwaleero kimu kyakuna kyekyenkana dola ezo. Robo dinar bakugambye nti ziba grams kabanga
ka grams kamu n'obutundutundu kitegerekeka n'obutundutundu babutaddeko wano naye ekikulu kya byonna nti esente ezo size kyekikomo kyetubala nti kyekyo lwaki kubanga zijja zikyuka zijja zikola ki zijja zikyuka okusinziira ku miwendo gya golodi entambula gyatambulamu kati mukitwala nti batugambye emitwalo 10 n'emeka 18 kitundu ojja kusanga nga emabega dola ebadde ku mitwalo dola 5 manya dola 5 nga bakuwa mu 1500 kitegerekeka kati kisinziira ku nkyukakyuka yaki kyobalaba nti gana amateeka tegalamulwa muntu kinnoomu nga wano ku masigidi nti banange ono yabbye eziwera tumutemeko mukono bidda mu mahakama kooti yekola ki yesalawo nti kino kiweza oba kino tekinnaweza kitegerekeka kiteekeddwa okubaamu abakugu mu nsonga eyo ekirala ku maali enebiddwa eteeka okubanga ewezeza nisab ekirala ayakuna almasruk muhrazan ekibbiddwa kiteekeddwa okubanga kijiddwa mu kifo ekyekusifu ekifo nga ki kyekusifu ekifo nga kyekusifu nakyo bakitunulira abamanyi kiteekula miteeko ng'ebiri waliwo ekintu nga kyo kyennyini kyemalirira obukuumi bwakyo niwabaawo ekintu nga kiterekeddwa mu kintu ekirala kitegerekeka esente bw'oba oziterese mu waleti kitegerekeka kati omwe muba obukuumi bwakyo ekyo kifo si kyekusifu manya kyekusifu niwabaawo ekintu ekimu nga kati essaawa eyo aweri eri mu kifo kyekusifu oba nedda nam kati awo bwekusifu bwakyo awo weeri kitegerekeka lwaki biwanikiddwa waggulu wangi butagibba akiba kitegeeza nti mubwongo bwaffe tukimanyi nti awo tuba tugiteresa awo weeri waggulu naate singa ngikwata nengisawa wansi era mba ngitadde mu kifo kyekusifu kati obwekusifu bw'ebifo bwawukana okusinziira ku buli kintu tuli bumu akati kati waliwo obwekusifu nga almakan ekifo singa ekintu kiterekeddwa mu nyumba enyumba tosobola giyingiramu okujjako ng'omaze kusaba era bwe tukusangamu ng'oyingidde tosabye kitegeeza nti oyingidde mu kifo kyotakkiriziddwa kuyingiramu niwabaawo ekifo ekyekusifu naye nga kyo tekigaanibwa muntu yenna kuyingiramu kati nga masjid la yumna ahadu min dukhulihi teri muntu azizibwa kola ki kugiyingiramu oba akatale oba ki akatale kati okubanga ekifo ekyo kyekusifu kasa kisibwako omukuumi kasa kisibwako ki omukuumi kiba kitegeeza nti ebiri omwo byonna byonna byekusifu yadde obirabako n'amaaso go singa okwatibwa nga obbye omukuumi ono alaga nti obbye baba bakutemako omukono singa tetussaako mukuumi awali tabu
singa tekusibwako ki mukuumi. wala yakunu hirzan illa idha kana alayhi hafidh ay shakhsun yahrisuhu. Ekintu ekisobola kubalibwa nti kiri mu kifo ekyekusifu okujjako nga waliwo akola ki akikuuma. Kati ekifo ekyekusifu kidda mu urufu, mu ndaba y'abantu nti awo kyabadde mu kifo kikusifu oba tekyabadde mu kifo ekidda eriki erimwe bantu. Singa oli ayingira ennimiro y'omuntu n'ajjamu ebirime, kifo kyekusifu oba nedda? Nnimiro tekuli kikomera, tekuli ki. Singa ayingira nabbamu ettooke nemusanga n'enkota y'ettooke, kyekusifu ekyo? Oba ayingidde n'anoga emiyembe atambula nakyo, kifo kyekusifu oba si kyekusifu? Wangi amanyi bayogera ebigambo bingi, saagala nnyo kubibayingizaamu, bijja tuleetera ki obuzibu. Naye nga ekikulu kya byonna oli agamba nti singa oli ayingira ennimiro y'omuntu n'ajjamu ebintu, aba ayingidde mu nnimiro y'omuntu. Kiba kitegeeza eriko obwannannyini, obwekusifu bwayo bwannannyini. Singa agamba nti ennimiro ya gundi, kiba kitegeeza tokkirizibwa kugiyingiramu, tokkirizibwa kujja kintu kyonna kirimu. Kitegerekeka? Ni bwaba tataddeeko ki, tataddeeko bikomera, tataddeeko ki. Abamanyi ne boogera ku muntu hal yuqta yadu tarrari annashal. Nashali yaliwa omuntu amuyita batya, omusazi w'ensawo, omusazi w'ensawo naye bamutemako omukono alamulwa ati akikkirizibwa okutemwako omukono oba nedda? Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah yagamba nti alladhi yabuttu al-juyub, omuntu omusazi w'ensawo mu nsi yaffe bamuyita nashad, yuqta, oyo yatemwako ki sawa shaqqa al-jay, oba ensawo agiyuzizza bw'abadde ajjamu byajjeemu, oba abitutte emaali nga tayuzizza nsawo yo, ebbanga lyamala nga ayingizza omukono mu nsawo, kyonna kyabajjeemu kassa kiweza ki, oyo aba akola ki? Omusazi w'ensawo atemwako omukono, agibwako omukono. Tutegeddewo bulungi? Ebiterekebwa mu muzikiti, ebiterekebwa mu muzikiti biteekulamu emiteeko esatu. Waliwo ebintu ebissibwa mu muzikiti, muteeko ogusooka nga byo byassibwawo nga byaki bikola mu muzikiti, bikola mu muzikiti nga ki? Emisaalo, amataala, faani, ebintu ngaebyo byonna bino ebikozesebwa mu muzikiti singa biba bibbiddwa, omuntu oyo aba abibyala mu lwatya? Imamu Shafi, Abu Hanifa n'abalala bonna bagamba nti masjidi bweba teriiko nga temwagissaako mukuumi, tatemwako mukono, tatemwako ki? Naye mba mwassaako ki? Mukuumi. Omuntu oyo atemwako ki? Omukono. Ne wabaawo ebintu ebikozesebwa mu muzikiti mu mbeera y'okuzimbisa, mabaati, baguze enzigi,
oba madinisa ngaago ebintu ebiyamba mu muzikiti bwe bityo oba ebintu ebikozesebwa mu kuwunda masjidi kateni abamanyi bagamba nti omuntu bwasitukira mu bintu ebyo fa yuqamu alhaddu ala sariqiha oyo ye atemwako ki omukono omuntu abbye ebintu madinisa ebintu ebifaananako ngaebyo ate omusiramu bwabanga masjidi ataddemu ekintu kye si kya masjidi wabula ki kintu kyo ne bakibba ma yadau sahibu fi lmasjidi mima milkun lahu la lilmasjid kintu nga kikyo si kyaki katugeze abbye engatto mubbi waki ngatto za masjidi zibaako nnyinizo ngaoye omuntu singa oli asitukiramu oyo akolebwa atya amanyi bagamba nti oyo naye atemwako ki omukono bagamba nti nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam qataa yadi rajulin saraka tirsan nabi sallallahu alaihi wasallam ayina omwami gwe yalagira ne bamutemako omukono yabba engabo mu muzikiti yali yagijja ku saidi y'abakyala n'agibba nga thamanuhu 3 darahim engabo gye yabba nga ya dirhamu meka 3 nabbi yalagira atemweko ki toli bw'abanga abbye mu masjidi ekintu ekitali kya masjidi oyo atemwako ki agibwako omukono ebisigadde mukkirize zabyogerako mu maaso ge inshallah. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. High-Tech Primary School gisomera otwala omwana wo erimuwa bino wammanga empisa okukwata byasoma n'okutya Katonda. High-Tech Primary School lya kisulo n'abava ewaka lya bawala n'abalenzi lisambisa amagulu abiri so nga balina ne tahafiivi omwana w'omwayita okukwata Kurane ku mwoyo okuva ku nassale okutuuka ku kibiina ekyomusanvu. Twalayo omwana wo kati ekifo kisufu ekyenkiza ekiriyo otwala mwana wo na byakwebikka ebitabo ekkalaamu sukaali ne sabbuuni obisangayo ku ssomero so nga n'ebisale bijja mu nsawo yo. High-Tech Primary School lisangibwa Namulanda ku luguudo lw'Entebe okyamira awo ku Kyerima Hardware n'ekipande oba okiraba. Essimu 0782 48 99 15. Balina ne ofiisi mu Kampala esangibwa ku Masigidi Mandela mu Kikuubo. Kolagana ne Imaamu Jibuliru Muwonge ku ssimu 0702 32 36 77 ye High-Tech Primary School e Namulanda. Okumanya eddiini kye kimu ku bintu Allah by'asitula na by'abantu kuno ku nsi nga bw'atugamba mu kitabo ekitukuvu Quran. Fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah asitula abakkiriza mu mmwe nabo byawo okumanya eddiini mu madaala. Wano Twahira Islamic Center Online School weviiridde okusomesa eddiini yo ng'eyita ku mutimbagano nga tulina koosinga Quran mwogenda okuyigira okusoma ekitabo kya Allah mu butuufu bwakyo saako n'okukikwata ku mwoyo. Tajweed mwogenda okuyigira amateeka agafuga ensoma ya Quran. Arabic language mwogenda okuyigira okusoma okuwandiika n'okwogera olulimi Oluwarabu mu butuufu bwalwo. Swala mwogenda okuyigira esswala n'obukulu bwayo mu Busiraamu. Yasaruna mwogenda okuyigira okusoma okuwandiika olulimi Oluwarabu n'okugatta ebigambo ekinaakusobozesa okwanguyirwa okusoma Quran. Tafsir mwogenda okuyigira amakulu n'ebikwata ku ssuula eziri mu kitabo ekitukuvu ekya Quran saako ne koosi ez'endala nnyingi ez'Obuyisiraamu. Ku Twahira Islamic Center Online School tukuwa amasomo g'okwegeza
okwetegerezaamu 3 beddu nga tugenda kusoma nga tuyita ku mikutu emigattabantu nga whatsapp, zoom ne skype ku ssimu yo ng'osomerawo wonna w'oba oli mu budde bw'osobola. Twaniriza buli kikula kya muntu nga tetusasula mu myaka, nga tukuwa omusomesa oba sheekha owuwo akusomese wekka. Abasomesa baffe bakugu nnyo ng'ate ebisale bisoboka okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno. Kuba ku nooti 7 nooti 8 38 46 nooti 4 oba ku website yaffe www.twahiraislamiccentre.com. Twahira Islamic Center Online School, learning made easier. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا dirham nedda dirham zino ezoogerwa kati size baba bategeeza kitegereke size zino ezitegeezebwa dirham baba kugamba kuddayo ku feeza kupima feeza bano wako baziyita dirham naye si feeza gwe baba bategeeza kitegereke tuba tulina kuddayo kupima feeza yennyini. Naam. Ziba zitutunulira mu grams, ziba zidda mu grams, ziba tutunulira kitegedde zetutunulira nga bwolabye nti robo dinar kaba ka grams ka gramu emu n'obutundutundu obugwamu kitegedde. Naye olwaliro waliwo ensi ezirina sente nga baziyita dinar naye tetutunulira sente ezo kitegedde, tuba tuddayo ku asulu. Naam. Kyosambye okutundunyula ono sahaba yabba engabo masjid tugambye nti engabo era ebalibwamu dirhamu 3 ate waliko miswabu watugambye miswabu ena kuba dirhamu 10. Lwaki atemebwako omukono? Tujja kukinyonyola mu maasoko. Waliwo omuntu lwatemwako omukono olw'eggi. Olwaki? Olw'eggi kitegedde. Waliwo omuntu lwatemwako omukono, waliwo ebabirambika tujja kuba tubigaziya mu budde bwabyo kitegedde. Waliwo lwekisukka ng'obubbi bususse kitegerekeka ng'omukulembeze omusiraamu agamba nti bwe mukutte mu kino mumukole bwe muki kitegedde. Tujja kirambika mu maaso ko inshallah. Naam. Biki byalidde milioni 3 biki ngaliddeyo milioni 3. Tugambye nti ekintu ekibbiddwa kirina okuba nga kirina qiima, kirina omuwendo. Kirina ki? Omuwendo. Singa oli abazze mu kooti n'alaga nti ono yabbye ebintu bwe biti, kooti yebitunulamu kitegedde. Kooti esobola omusalira kyebeera bye kitegedde, basobola omuggyako. Tagala ku mubbi nalya emmere yabukadde. Kigambye nti waliwo ebintu ebimu just tufunawo ko obufunyi bitonotono, naye bwe tuba tuze mu mateeka ga sharia kitegerekeka. Sharia ina bingi byetunuulira bingi, wakuba ntukoonako bukonyi just kuzukusa bwongo nti nga bwe muwulira nti obusiraamu butemako omuntu omukono, obusiraamu diini nkambwe ennyo.
tukusomesa okukulaga nti bagenda okussa mu nkola etteeka eryo nga bingi bye bamaze okunoonyereza. So si muntu kukusaako kuba obbye nti bakutemeko. Waliwo bingi ebirina okugobererwa. Kyabbye kyenkana ki, akibbye atya, akibbidde mu mbeera ki, wabaddewo kiseera kya kyeya, wabaddewo ki. Kitegedde alina oyabbye emmere ya miliyoni oba miliyoni 3. Kitegedde kiyinza okuba nga tubadde mu kiseera kya kyeya, sajja talina mmere, abadde afa enjala. Okitegedde obusiyamu bubitunuulya byonna. Kitegedde naam. Waba akizizaayo Allah ga nti illa alladhina taabu min qabli an taqdiru alayhim, kujjako omuntu ng'akoze tawuba nga temunnamukwata. Waba akoze tawuba nga tannakwatibwa, oyo tumuleka. Kitegerekeka bwe muba temunnamukwata n'akola tawuba mumuleke. Kitegedde naye bw'abanga akwatiddwa nga tannakola tawuba, olwo tumussaako etteeka. sallallahu alaihi wasallam إذا أقيمت الصلاة لا صلاة إلا مكتوبة. نقول صلاة المعاد من جبل اليقين ده وما لا مكسر صلاة العشاء لكن هم مكسر زمان يبصر زان السوكا ويبصر زان العشاء يبصر زان الكلام وبلا كبيزوكا وبنسونا السنة سورة فانا كنا نفعل. يشوف المكسر أبو ye yalinganga yali ku sunna ng'abasaza nshari abakayawukanye ku hadithi ekyokubiri kunaza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abaali munazaka. Ekisooka kya byonna kikkirizibwa mu Busiraamu imaamu ng'asaala faradha ng'abagoberezi basaala sunna. Tegedde bulungi kikkirizibwa mu Busiraamu imaamu okubanga asaala faradha ng'abagoberezi basaala sunna. Mukitegedde? Temukitegedde? Imaamu asobola okubanga ye asaala sunna nga mmwe musaala faradha. Katusooka ekyo kale mukitegeere. Imaamu asaala ki? Asaala sunna nga mmwe abagoberezi musaala ki? Faradha. Ekikola ki? Kikkirizibwa. Kitegeereka bulungi. Obujulizi bwakyo bwe buliwa ye hadithi gyolisi ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mu'adh yasaalanga n'omubaka masjidi ye, bwe yamalanga okusaala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'addayo ku kaalo ekatalemwa. Kitegerekeka ng'asaaza abaaki abaayo isha nga bamulinda. Mukitegedde? Abamulinda ng'abasaaza. Ekyo kisooka. Ekyokubiri kikkirizibwa imaamu asaala faradha okusaaza basaala ki? Sunna. Tegerekeka kitya? Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalaba omu ku basiraamu mu masjidi ng'asaala n'agamba nti waliwo asaddaakira munnammwe oyo. Imaamu yali asaala ki? Ono yali asaala faradha, jama yali emuyiseeko. Nabbi n'abuuza nti waliwo asobola okusaddaakira munnammwe? Wabaawo abamwegattako ne basaala. Ati imaamu asaala faradha, abagoberezi basaala ki? Sunna. Embeera yonna ekola ki? Ekkirizibwa mu Busiraamu. Era mutawaana. Era bw'oba osaazizza abantu abo, osaala esswala
kati ngaisha era ogisala ngaisha bwogisala kubanga olina abakola ki abagoberera kitegedde tokkirizibwa kubuukamu sala nga basaze bwosaza nga sahaba bye basazanga Muadh radiyallahu ta'ala ekyo kina mutawaana kikkirizibwa kyakibadde ki abaanaaza nabbi sallallahu alaihi wasallam mwalimu abafamire ye muli Ali Abbas ba Quthum n'abalala balinga abantu nga bana bataano abaali ku nsonga eyo n'okumusaayo mu kumuziika tegedde naam wallahu ta'ala a'lam naam egamba ki gamba itejo otusomera matini lwaki oga hadithi naam waliwo jamalo ezitakkirizibwa mu masigidi waliwo ezitakkirizibwa muki mu masigidi wa khasatan nga jama za fitina nga zaki zeziriwa nze imamu sisali amabega bamala okusala naffe tusale yaffe kitegereke bamala okukola ki okusalako eyaabwe naffe tukole ki kati waliwo fitina kitegedde jamabbi tezikkirizibwa ezi za fitina amma osanze bamaze okusala kitegedde osanze bamaze okukola ki okusala muzze muli abantu bana bataano kyekibagana okusala jama kitegedde tekirina ekiganira mukkirizibwa okusala inshallah naam ekintu kyonna kasi okijja mu nsawo y'omuntu kitegedde kiba kiri haramu era bwojjamu ekintu nga kiweza niswa basobola okujjako haddi basobola okussaako haddi naye kyetubadde tutegeeza nga muharib waliwo omuntu nga alwanyisa obusiraamu alwanyisa obusiraamu kitegedde bw'aba ajjiddwako ekintu ate tetusobola kutemako ono amugjeeko ki okitegedde ako ekyokulabirako nabbi sallallahu alaihi wasallam bagenda mu lutalo ekibatutte mu lutalo kuwamba maali y'abakuraishi kuwamba maali y'abaki baali babbi baali mu mbeera ya lutalo embeera yaki ya lutalo banyaga emaali y'abasiraamu emakka ne bagisigaza okitegedde baswaba bangi basenguka ne bava emakka byonna ebyobugagga babireka bano be babyeyagaliramu nabbi sallallahu alaihi wasallam anassaawo embeera kitegerekeka kati bali babayita bamuharibin balwanyi bali mu mbeera ya lutalo kati bwe babajjiddwako ekintu tabaliwa nti ono akimuggyeko nti saariku tabaliwa mbaki mubabbi kati tubadde twogerako oyo muharib kitegedde naye bw'abanga si musiraamu ng'ali mu nsi ya busiraamu tetulina naye buzibu tetulwanagana naye tokkirizibwa mumunyagako kintu kye era bw'okimuggyako bakussaako haddi kitegedde amateeka g'obusiraamu gaba gakukolako bw'omukolako obulumbaganyi okitegedde kiba nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba man qatala muahida
omuntu yenna nga ossa omuntu atali musiraamu naye nga mwakola naye omukago mwatta naye bagwita mukago mwakola naye endagaano ey'omukuuma n'omulabirira n'obutamutuusaako buzibu, omuntu yenna aba akikoze lam yari raihata aljanna, oyo musiraamu akikoze tagenda kuwunyiriza kawo kajjana. kitegereka naye gwose simuki si musiraamu kitegere. Kati abantu abo bemuba mukoze nabo endagaano eya tontabaala nange siri kutabaala, kitegerekeka mussa omukago mu mbeera eyo mulina okuba nga mubassaako obukuumi. Yensonga lwaki basasula jizya. Jizya kitegeeza ki? Kitegeeza kubawa bukuumi obujjudde. Ekituuka ewagundi omusiraamu kyekiba kituuse ewa atali musiraamu, kitegerekeka. Naam, naye kati nwabaawo oli nga temulina naye mulabe, kati ebyobulabe birala. Naam, wallahu taala alam. Allah asinga okumanya. Bashir ebibuuzo jja kibuuza darasa eddako insha allahu taala. Badde njagala insha allah emisomo gyaffe eginaddako insha allahu taala tutunulire nnyo ku kijja, tegerekeka. Waliwo ahkaamu ezimu, amateeka agamu agatera okututawaanya ennyo tubaamu mu mwezi gwa Ramadan, nga bangi babuuza ebibuuzo. Sheekhe, nakoze kino kati namulwa ntya? Abuuzizza naye nga yamaze okukola ki? Ekyandibadde ekituufu kubuuza nga tannakola. Kitegedde sheekhe, obudde bwankeddeko nendya twasalidde eddaako kakati namulwa ntya bwemba jukira alidde kati omuddemu ki? Ati waliwo ebintu ebimu byetulina okuba nga tubimanya ebisookerwako insha allahu taala, byetujja okutandika nabyo ku balaza insha allahu taala. Gino emisomo tujja kuyimirizaamu ku katono, tutandike tunulye ku baadhi ahkaamu gamu ku mateeka, oba oliawo n'okunnyonnyola ebimu ku bibuuzo ebitera okubuuzibwa mu Ramadan insha allahu taala. Saba Allah tutuuse nga tuli balamu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله.